Abudu Solombo tumpi w'emyaka ensanvu asabidde mu kibira olwa kkooti bw'emulagidde ave ku kibanja agamba nti bw'awangaalidde. Nagenze okulaba ng'ennaku z'omwezi 6 abantu bayingidde mu mmere yange batandise okubba okusinga ebitabo ekibadde. Batandise okulya emmere yange musadatuku ng'ensi yonna eraba. Ono mutuze ku kyalo Kapiyo Kolombo Kungu Town Council mu disitulikiti y'e Buyende ng'asangiddwa omu ku bazzukulu b'e Kalongo yaddukidde. Ayondende ekibanja kino ekikulukiza mu yiiko 6 yakigula ku mukodomi Livingstone Siruzi mu 97 ku mitwalo 7 namusasulako emitwalo 4. Mukodomi wange mpa omukyala yanguza ettaka mu 1997 nenguza ettaka emitwalo 7 nemuwaka emitwalo 40 mu cash nga mukyala we waali abaana be weebali n'owekika muganda we. Ategeeza nti ebyembisiruzi yali abeerera Nakasongola yava mu 98 nga tamusasudde emitwalo 3 egyasigala nti kyokka mu kitaamu ky'omugenzi ebbanja lino lyalimu era nalisasula bamaze okuziika. N'ab'ekika abantu nga 26 ne barisiivinga balance ne bampa endagaano. Naye wadde asula balance eruzo olwaguza ekibanja yaŋŋamba kuyingira mu kibanja era yafaamu endimwe nava okugenda okumuziika. Wabala batumbi agamba 28 kuva mulekwa okuli Musa Central Manero bezisira bamuwabira omusango mu LC kamulumiza okutwala ekibanja kya kitaabwe. Batabani ba Seruzi babiri abaali abato bakola bagana nabbe ettaka Sirikulanga ne bampawabira omusango ku LC 1. Ssentebe Kamot omusango guno yagusa nga agamba ekibanja batumpya era kisasudde Nakasongola sose ku kyalo kye. Ky'abantu eyanganya kwogera n'asala omusango nga siwozezza. Batumpe kiyaza kwe kuddukira mu LC ey'okubiri bamwe balwe mungere mu kkooti kabuli wabona naye teyambibwa kwe kugera mu kkooti enkulu ejjinja mu 20 yali ekulirwa omulamuzi ali mu Lyagonja. Ategeeza nti musale w'omulamuzi mu Lyagonja yalungamya nti abafumbe balina okusooka okufuna ebbaluwa amateeka ebakkiriza okuddukira n'okusala ku bintu by'omugenzi mwe baali n'okukwata ssente zali sigadde zibanjibwa. Mu Lyagonja n'alagira abantu abafetas of administration oba ekiragiro kyonna okuva mu kkooti mu mateeka bwemala okuzifuna baddeyo bankwasa ettaka lyange. Family ya Seruzi ya fetas of administration nzirina bamala okukola distribution ne baddamu ne bansaba balance emitwalo 30 bupya nenzisasula nenzuwa ba administrator. Ategeeza nti okwobula kuno bagoberera bulungi era enteekateeka olwagwa 2011 ne bamukwasa ekibanja kino mu lukiiko lwalimu n'omulamuzi eri Katesho yali omulamuzi mu kiseera ekyo ne bakola handover abaana b'omugenzi 26 baaliwo mu kiseera ekyo abaana ba Seruzi bennyini ne bagisaako omukono. Wakati mukulajana nga muzika kamuyitamu Batumbi ategeeza nti sita luvannyuma yajingidde ekiwandiiko ne mu kkooti nga wakanya bwannannyini ku kibanja kino era omulamuzi Jinja kwe yasinzidde namulagira ave ku kibanja. Nezikola oda nti nve mu kibanja era genda ove ekibanja akiwadde sentalo ya wininga judgment eri original handwritten temuli order Chanaku nga jaji yasoma judgment yali entyping eyali forgery. Ategeeza nti akooye kwebwa mu kkooti nga ne ssente zimuwedde okukolajanira bekikwatako okumuyamba. Nsaba Chief Justice, Deputy Chief Justice, mwe bakatonda bekitole ekiramuzi munkwate ku mukono bamaze okunsiba. John Bosco Seruwo yakusakidde gwino lwa Kwere TV.